are almost double to second venue. Okay, tumaze okubanga tutuka ku venue omulungi ali ku sama Uganda. Tumaze okubanga tutuka ku venue, tumaze okuba atenga tutuka ku venue naye amasanyalaze merere. Tumaze okubanga Badman Gadget yomu boy chachemutano bolt embera bwere amaze okubanga ate atuka ku venue amaze kamubalage koko bale njagala mubalage koko ne kamulinda fuluma. Okay. Well, so Mubala Zeko knows the Metima Jibase. Mubala Zeko. Mubala Zeko. No, no, was the Metima Jibase. So, Bertio and Bella Boy. Mama Nyabo! Mama Nyabo! Mama Nyabo! Mama Nyabo! Mama Nyabo! Mama! Mama! Gwe! Jinja is on fire! Jinja is on fire! Jinja kutwa muliro! Jinja kutwa muliro! Jinja kutwa muliro! Jinja kutwa muliro! Nyabo! Katonda wange Jinja kutwa muliro omusajja omulamu omusajja ayinaki bweto embera bweri omulungi ali ku sama Uganda media bweto embera bweri omusajja amaze okubanga ayingira bweto embera bweri omulungi ali nage ku sama Uganda benshi bigenda kwogerwako olunaku olwaleero mbasaba mubereko mubeze mugenda biwulira benshi bigenda kwogerwako olunaku olwaleero mbatumiddeko nyo mwena abekumera ku sama Uganda abakyuzinga sama Uganda abasalawo sama Uganda thank you so much era nyongera okutumira abakyali bange mwena thank you mwena bananga bambereramu jeno akirewo tumusabireko ya akasemu tanafuna semu naye aina kama pesa ayagala mukubirako njaba wa enamba ye bane mumubuzeko mumasawo nenga president amaze okubanga ayingira omulio guli Jinja mama Nyabo ono musajja yavawa ono musajja yavawa uyo uyo mama se uyo vai uyo uyo mama uyo we amaze zinga mpuya ga mpuse mubona mpuya makuru amaguru gankankana banayo uyaze uyaja omusajja ze Jinja sanyalade nkibadira mu Jinja sanyalade nkiddemu Jinja esanyalade Jinja esanyalade Jinja esanyalade oyo yategese oyo yeyategese oyo yeyategese bamuyita zake mama Nyabo bweto embera bweri omulungi ali ku sama Uganda afuruma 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 bweto embera bweri bwetyo embera bwe erimu kubanga etambula sawa bategesi bwomutunuulira nga yeewombe esogamba ali ize kumbe ye saba zoganyi gwe tulina mu ggwanga atali mukulembeza afeewo batufune kubone
Sawa so ganye. Cheche ganye. Ngaba. Eh, oyina amanyi. Yezikiriza. Aba miti yana no tujja. Ba emu basusewo. Nesere za kulumye kiro. Jukira ne wasuze wano. So okay, bachakola nteka teka. Has been welcomed by Alex Wison, formula deputy spokesperson, national unity platform. Tuline lead of opposition, Joel Senyonye, president, Robert Camera, you know, ku president. Oh, you come up media TV.